Muganda wange, olwanga wo okwogera. Ate n'okola nnyo okusinga ebigambo. Abantu bangi boogera, emirundi mingi boogera kino na kiri na kiri, ngenda kola kino, ngenda kola kiri. Abantu boogamba by'ogenda okola teri yeetaaga kumanya. Era teri muntu ali konsandi. Nze ngamba nno nti wandibadde oyogera bitono ebigambo, wandibadde obikendeeza. Olwo nno aboogezi ne bafuna ekyokwogera. Kale nno, kino tekiri mu mbeera yaffe ya bulijjo, naye n'abantu be tubeera nabo. Okugeza oli mufumbo, oli mwami, oli mukyala. Okalikyuleetinganga ebigambo by'oyogera so that oleme okwerabira bye wayogera ne by'otayogera. Nti abantu bangi bwe babeera mu mukwano, basikirizibwa okwogera ebingi. Abalala bwe banyiiga, boogera bingi. Abalala bwe babeera mu ssanyu, boogera bingi. Naye bw'onaayiga okukalikyuleetinga ebigambo ebifuluma, kijja kuba kikuwadde amaanyi gino emikono ena gye yandibadde efulumira wano ate ejja kubeera abuzoobudde mu ngalo. Bye bandibadde bagamba nti gundi yayogera kino n'alemererwa, bajja agamba gundi akoze ebintu bingi. Kale nno nkwegayirira nti mu mbeera yo beera mwangu wa butayogera yogera. Nsigala nga nsagaba Francis. Mpereza ku mukuto gwa YouTube gwe bayita Nairo Vibes Media. Basogendayo no subscribinga. Abali ku TikTok babuzaako. Nawe ali ku YouTube, ku TikTok tuli ku mukuto gwe bayita My Investment Plan. Ojagendayo otufollowinge. Thank you.